Ale amuje bale mbalamusizako obulamu bugamba ki nsubira muri bulungi nnyo. Irene Namatovu mbadde mu kimanyi nti ebibuzo byamutabukako. Nabadde jjo mpuliriza Geoffrey Lutaya ekiro. Ekiro osanga musanvu eyo kwabaliko understanding ya dictator Mark. Manyi uzoga emangulu okwebaka yeye. Mbeeramu mbandowoleza ggwanga n'okulaba ekiddako kitegeera. Guno ogusajja gwani ono waguni bawa Irene Namatovu ono agenda okwesimbika kuuto Lutaya n'atunyonnyolamu awo ebigenda maaso bikibiki n'atugamba baali batandika okusoma ku varasiti yakuba okusoma kwe bagadde okubuusibwabuusibwa yatugambye ye yayita naye mukazi we ebibuzo byamukalubirizaamukko era beradde mpuliza ku mukazi we nga naye atugamba Irene Namatovu yatukubidde amazima atugamba nti mutuufu yali ayagala nnyo okusoma era programu yonna ey'okusoma yali agitegese bulungi nnyo nga buli kimu kigenda kutambula kkiriya nga bwe yali akibaze naye yagambye nti ekyaviirako okusoma kwe okukyankalana kyava ku pulogulaamu ennyingi ezamusukkako ze zamutabula omuli bino ebyafulima ekyo kimu bw'ova ku byafulima omuli n'obuvunaanyizibwa bw'awaka home responsibilities zaaleeta obuzibu obwokitegeera n'abeera nga tasobola kukwasaganya bulungi ensonga za bibuuzo era yagamba kyekyamuviirako okugwa ebigezo n'atabiyita obwokitegeera that's the reason omukyala Irene Namatovu ye gye yatugambye agamba yalagala nnyo okusoma era okusiza ku kinadde mpulira Lutaya yatugambye nti ofiisi baateekawo olubaawo lwe basomerako ne babasaba essaawa 3:30 buli omu padde ng'essimu eri off ne wahanga aliyo blackboard nna buli wamu webalinga bawummulira nga balina blackboard kwe basomera naye agamba nti ye yayita ng'omwami ate omukyala ensonga ne zimutabukako olw'ensonga za responsibility n'ebirala ebigendako ng'ebyo ndeza nonongo bali bukuze so bwe kito bwe kiri yakkiriza n'agamba nti mutuufu ebibuzo nabigwa naye embeera yayanti okugwa ebibuuzo yava ku responsibility ne music eyamusukkako